Ng'abakulembeze abalala buli omu mu kiti kye, kitalo nnyo. Simanyi lwaki bano banneekubaanye ne bagamba nti nze mba njogera, oba simanyi oba nnaamalako, naye katusabe Katonda ansobozese. Kato namusisinkana tuli ba teenagers, naye okuva lwe twasisinkana mu kibiina ky'Omugave Ndugwa mu Black Pearls, teyalabayo muntu mulala akola bituufu okuggyako nze mu kisaawe kya theatre, nga buli waatuula abaga temusobola. Mariam aligwa byasobola, nze nyimba, nze nzannya, nze mpandiika ebituufu, nze buli kimu. Era ebyo bye yayogeranga nga bimpa amaanyi okugenda mu maaso n'okufuuka omuntu ono gwendi olwaleero. Nsubiddwa nnyo omuntu gwe sisobola ga nti mwannyinaze. Nsubiddwa foundation, nsubiddwa. Etandingira wakitange kale nga nkunekereza zenonge eno zange. Neyanziza nnyo. Ekyereza. Kato buli lwe mbadde nga njuuga ng'aba yatuuse dda okuŋŋa nti oli ku ki, biki bye weekola. Ekigambo kyabadde nga ŋŋamba, biki bye weekola, tereera. Abantu abalala oluusi nga batya okumbuulira, naye nga ye tatya. Tulina Bat Valley Theatre we tuli olwaleero. Twali twakava ku university ne tukola ekibiina nga tuwulira obuvubuka butuwaga, ne tukola ekibiina kyaffe, ebibiina byaffe bibiri actually, Afri Talent ne Diamond Ensemble, nga bwe tubifusinga tukola Afri Diamond. Kino bwe kizannyako ne kiyimirira, kiri ne kizannyako, ate bwe tugira ne twegatta ne tubeera awo nga twekalakaasa mu kibuga nga tuli baakabi nnyo. But before, twasooka ne tubeera ku National Theatre okuzannya Akafubutuka, omuzannyo gwaffe ogwasooka, abantu ne bajjula nnyo ne ku madaala, ne tulowooza nti ffe tusembayo. Bwe twamala okuva ku Kafubutuko ku National Theatre, ne tutegeka show ku kifo bakiyita Prison Officers Mess, ne tutegeka obutebe ne tugamba nti abanaayimirira bagenda kuba yatuwaga nno, abanaayimirira bagenda kubanga balina okuyimirira ku mmeeza emabega eri. Twafunayo abantu basatu. N'atugamba nti temuggwamu maanyi, tugenda kufuga ekibuga kino. Enkeera yakeera kunoonya prison band, n'atugamba tukole procession mu kibuga, tutambule nga nze nyambadde olubugo, ye nga yambadde olubugo, nga nze nyambadde ekiteeteeyi ky'abagole, tutambule abantu bamanye nti gyetuli mu nsi. Indeed, abantu bamanya nti mu nsi gyetuli, kuba bwe bawandiika ekitabo kya 50 Years of Uganda nga bacelebratinga Uganda okuweza emyaka 50, mwetuli mu kifaananyi ekyo. Ebiseera ebisinga nga wootulaba twabanga tuyuuga, oluusi nowulira nga ekintu nga kizitoye, ngaaga tugenda kubikola. Kati simanyi oba ku mwana agenda ogaa nti tugenda kubikola, naye nga ate tulina okusigala nga industry eno egenda mu maaso. Bat Valley Theatre bwe twali tugifuna, twagendawo ku mbaga ya muntu nga yajjula amazzi, nga ba Ebonies baavaawo ng'amazzi gaali kwamba. N'agamba, eno theatre mugiraba, mwe tugenda okukolera ebyamagero. Ne tumugamba, wano awajjudde amazzi, abantu bataddewo obubaawo balinnya kuli waggulu. N'abagamba nti wano bwe tugenda okukolera ebyamagero. Ebiseera ebisinga nga bw'ayogera ayogera, oluusi n'ayogerera waggulu nnyo ne musirika ne mulinda mulabe ebyamagero bwe mubikola. Mwana wattu, ate nga bituukirira ne tukola ebyamagero. Twebaza Mukama okuba nti yatusisinkanya Kato, kubanga osanga we tuyimiridde wano si we twandibadde tuyimiridde. nga tukola birala. Nze nasoma marketing e Nakawaawo naye nga tumaze okusoma MDD nemba nga obwa sales officer bummazeewo nangamba nti emizannyo gyaffe gw'olina ogiwandiika weesibye wawava munno ngenda kujja nkusaleko ebigambo bakugobe okomewo owandiike emizannyo. Saamulinda kunsalako bigambo nempandiika resignation nenzija mpandiika emizannyo era netusinziira awo netuba nga tufuuse ba mutawaana. Okuba n'omuntu nsabira buli muntu abeeyo ne Kato Lubwama mu bulamu bwe nga bw'abadde mu bulamu bwaffe. Okuba n'omuntu atakwekwekerera, omuntu akusindika, omuntu alowooza ebintu ebinene. Kato abadde adreaminga, waliwo okuga nti let's dream. He was dreaming in full color. Ye ng'ekifaananyi kyakiraba nga kirina ne langi. N'akibalaga mmwe nga temukiraba naye ne muguma ne mubeera emabega we ne mutambula. Azudde ebitone bingi nnyo. Ng'ovudde mu theatre yalaba nga theatre tukoze nga nti theatre abantu batutegedde. Tutambule tunoonye abayimbi n'agula ebyuma bya bbandi nga ku ffenna tekuli amanyi kuba kyuma n'ekimu n'atandika ekibiina mwe yasolooleza abavubuka abato Bamisa Kisemakula, Seruga Fred, Fred Maiso, Mayinja Ronald, Lutaaya Geoffrey n'abalala. Osanga singa tetwalina Kato mu bulamu buno nga Katonda teyamutuwa tebandibaddewo. Ate nga takoma okuloota kwe nga tekuggwaayo. Bw'abala awo n'agamba nti abo mbamaze kati abalala n'aleeta Rebecca Jjingo, n'aleeta Mpologoma, n'aleeta omwami Amiri Ssengendo, n'aleeta abantu nga buli ddakiika mba mmugamba kati otusombedde bannange otusombedde ekisaawe okijjuza nga gaye nkyaleeta. Kato tazzikawo. Tetumanyi bwe tugenda kuba mu kisaawe kino naye tugenda kuguma ebirooto bye tusobole okubitwala mu maaso. Pasita Bugingo tweyanzizza. Weebale kuba mukwano gwaffe owa nnamaddala. Abalala bwe batwegaanye wooli. Ndowooza nti kyandibadde kyamakulu okuba nga batutegeeza nga bazze nti mukoze bubi wano naye abasigadde mukole bwe muti. Naye ate ekifaananyi ekivuddeyo kirabise bulala. Bawala bange ne batabani bange, mukyala waffe twakufuna ne tujja ne tukunona weetuli nga bw'otulaba tuyimiridde wano weetuli bw'osanga obuzibu bwonna weetuli. Baana mmwe batabani bange mwebale kwagala ddadi, mwebale okumuba ku lusegere ate mwebale okubanga mubadde mu kirooto kye ne mutambulira mu buufu bwe. Conrad, thank you so much. I'm here to hold your hand. Manyi nti mulina project ku Pearl Magic tegenda kutulema, tujja kugibeeramu okutuusa we tunaagituusiza we batuweera endala, so beera mugumu mu ekyo. Oh. Nabaggala oli otya kubanga ffe twava mu kuba nti Wasswa ye mulongo wa Kato nga Nabaggala ye mulongo wa Kato nga beevuma ne beeyuza ne beeteeka wali mu ddakiika emu osanga bali butoola. Twagala tukutegeeze Nabaggala wonna w'oli sikulengera naye mmanyi nti ebigambo bino obiwulira. Kato yakutulaga mu bulamu n'akugamba nti ono ye mwannyinaze omulala maama gw'ataazaala era ogenda kuba mwannyina ogenda kuba muganda wange ogenda kuba mwannyina wa Abe, ojja kuba mwannyina wa John, ojja kuba mwannyina ffe muganda waffe, tugenda kuba naawe kubanga ffe b'osigazza tubeere wamu mu kintu kino. Abaana abo batwetaaga, maama waabwe atwetaaga. Tuli bubi, mutusabire. Naye tuli basanyufu nti Mukama yatusisinkanya Kato.